Ugandan lifestyle, nze sega wa Murishid. Tuta nikira kwa entertainment industry, nsonga za mkwano. Omimi da agent, kusani na longo adonzera, biebidi mudiro. Wetuwa gire da agent, ya sawo dokuwe langa ye, uzako na gama nti, junabia mulo uza, nti nandibanga nzinadonzera, atuina ekitugatta wakati yao ekyo babalimba oli mukwano gwange ayagala muziki wange kyekyo kyokka abalowooza ebisinga kaawo mwabamanyi ono si ye muntu Donzera gwasoose okwekulukuunyaako mujjukira mabega kaawo yaliko ne Tamale Mirundi Junior era nga bali babiri newankubadde era bw'otunulira The Agent ne Tamale Mirundi Junior kumpi Laba rengengira mu myaka gyejimu naye nga bonna wekitunira bagamba nti nno oli just mukwano gwabwe. Donzera ono era bw'onoonyereza ebimukwatako oluvannyuma lw'okufiirwa omwami we tewannalabikayo musajja mulala yamuganziza. So kati w'owulira kino na kino na kino oyinza okusimba waawe ekigero okukiwakanya kubanga tewali wava mukka nga tewali muliro. When I think I'm going crazy, once I would go to the garden. Watch it! Kasadi ni kusasiro ono, waliwo amawulire agasoka okufuluma eri emabega ku social media. Ono yava mu ggwanga erya Uganda n'agenda eyo mu America okubanga ajjanjabibwa. Oluvannyuma abali e Canada n'eyo mu America ne basobola okubeera nga biteeka ku social media ne bagamba nti yagenda okujjanjabibwa asiiba mu bbaala, yagenda okujjanjabibwa abeera eri mu sauna ne mu masaaji. Kale basobola okubanga bagafulumya ne balaga nti ono ne Raymond Bindeba bandibanga bayinawo ekibagatta wakati awo newankubadde ye Ray P engeri gyali mu nsonga ze ez'okuzaala munnange teyasobola kubanga replyinga mu mbeera bwetyo. Kati waliwo akatambi akasobodde okubeera nga kafuluma era kasaasaanidde nnyo emikutu egya social media nga kalaganga Catherine Kusaasira ne Bindeba mwattu nga berikoodinga obutambi naye ng'ono ayita oli Babe. Kati mwenna abaana aba.com ekigambo Babe omuntu wakikuyita ndowooza mubeera mutegedde kiki kitegeeza. Kati wano wetwebuuliza kitegeeza bino bw'obigattagatta n'ebyasooka okufuluma emabega wandibanga waliwo ekiriwo. Omuntu yali agenze ebweru okujjanjabibwa buno bwe bumu ku butambi obugenda maaso n'okubeera nga bufuluma. Kasani Nkusaasira si kirungi kubeera ng'oyangu okufulumya amawulire agakwatagana ku ekyo newankubadde era tolina muntu gw'oyinza kugaana kyogerako lwa nsonga nabo ng'ababiri tebalina kye baayogedde ku nsonga eno. Kale ndowooza okusaasira kulina kugenda eri Ray P ate era n'omwami Fred Seruga asoma amateeka mu kiseera kino eno kubanga amaka gaabwe kino kisobola okugasattula, kisobola okuleetawo obutakkaanya n'ebirala bingi. Sandra Teta naye avuddeyo n'ayanukula ku nsonga ez'ekivvulu ekyaliwo ekya Memories of the Good Life. Kati mu mbeera bw'etyo ne Wizo oluvannyuma lw'abantu okuwuliriza ennyo ng'atiisatiisa, kale oyinza okiyita okutiisatiisa naye nze kaŋŋambe ng'ayogera nti ajja kwetta kuba munnange abantu batandika bwe batyo, njakwetta ogenda olengera ng'omuntu amaze ne yeewa obutwa. Ayina naye kyeyakyogeddeko bwatyo. Omuntu toyinza mumanyira bwotyo, omusajja nendeka abaana ewaka, nendeka abaana ewaka nga beebase bamanyi taata abaakenze kukola n'amaziga gampiseemu mwana ali mukungamba otutegeera sindako nzibusiina o yadde n'ekikumi nadda njakwetta alusirye aliswaya mbabuulira njakwetta kugamba buli omwanda gabulazi buli omwanda gabulazi ndibuuso bulungi buli omwanda gabulazi ezo z'ensonga z'abo ababiri. Kali ne saidi y'omukyala avuddeyo n'abaako byannyonnyola era n'atangaza n'agamba nti Nobody Events
bo beba mubanja lwansonga nti tebo zatundibwa makumi asatu kubeemu yali ya mama wa radio bafuna maka sente kiyagula mwente nebirala ne batwala eri ekagga agamba nti wadde tebo zineno zilaga nti zatundibwa naye teziwera sente ono zalowooza kuba ye Robert agamba nti nno bafuna obukadde kyenda buli omu alina ogabana kwa na mutana na mutabani wankuwadde nti mu ntandikwa bateekateeka oba baateesa nti ekivulu kino eno wizo bajja kubeera nga bamuwa miliyoni 40 okugula ekivulu ng'omuyimbi era ne basooka bamudepositingako miliyoni 10. Kati awo wakati Norbert n'agamba nti yamwongera miliyoni 3 ne ziba miliyoni 13 era yagamba nti batole kuziri sente basobole okubeera nga beesasula. So mu mbeera bwetyo bino byonna byonna Sandra agamba nti tebo newankubadde zaali zitundibwa obukadde busatu naye waliwo abantu abagamba bo tebasobola kuweza bukadde busatu era ne bagula naye nga tebaluikinze ogwo muwendo ogw'ensalira oba ogw'obukadde obusatu njasobola bubiri kitundu njasobola bubiri nsanvu bwe bityo era agamba byonna Norbert abimanyi. N'ategeeza nti waliwo ne sente omwami ono Norbert Events ziyafuna okuva wa Salimu Sala agambe ziringa miliyoni 33 awo era mbu yakwatako obukadde busatu bwe yawa Wizo endala tebaazirabako era tebaamanya naki kyezaagenda maaso n'okubeera nga azikola. So kati buli ludda lulumiriza lunaalo lugamba tukubanja neno bagamba tukubanja kati tukyasobeddwa okumanya ne mutuufu ye Norbert ebyo wabyagwiriddewo yasazawo n'agamba kasoke nnetegula ekibuga era n'agamba nti yagenze eyo wa maama we Kannungu okusobola okulaba nga afuna obujjanjabi. Nga tukyali ku nsonga z'obujjanjabi awo wenyini wenyini ne King Saha tweyongere okumusabira olw'ensonga nti yaweereddwa ekitanda era waliwo basheka abamu basobodde okubanga baddukayo basobole okubanga bamusabira era kuno kwabaddeko Sheikh Atam Suza then ne kubeerako ne Sheikh Zibadu n'abalala abasobola musobola oyitirayoko ne musobola okubanga mumulaba. King Saha ono sigwe mulundi ogusoose okulwala naye mujjukira nti wali eri nga tolekera okugendawo mu nnaku enkulu era yalwala era ebivulu bye ebimu Ashiba Kalungi yasobola okubeera nga bimuyimbirako ebirala teyasobola kuba yali mulwadde kuba yali ateekateeka n'okola ekivulu awo teyasobola olw'ensonga ez'obulwadde. Kale katusabe Katonda amuteremu obwangu asobole okubeera nga asuuka. Abayizi banono ba intern abatikkirwa obusawo bagamba nti baagala kati kukola mu nnambiro bwe batabawa mirimu kugenda kukola oba kugezesebwa bagenda na kubeera nga beekalakaasa era ku luno okwekalakaasa tebagenda kwekalakaasiza wanene mu kibuga nga mwabalaba wabula bagenda kugenda eyo eggulu. Jukira nonno enkiiko za paalamenti oba entuula za paalamenti zigenda tandikira saidi zeeyo eggulu nga 28 nenga 3 kati zino bateseetese ne bagamba katugendawo Kawunda ground eggulu kati bano bagamba tujja bitaataaganya era mujja laba nga naffe tuzeeyo ate kuno tugenda kubeera bakambwe. Kati abasawo baneno beetaaga obuwumbi 18 okusobola okulaba nga bakola intern muntu wabakola intern bano bagamba nti baba balina okubeera nga babawayo akasente basobole okugezesebwa era buli kimu kisobole okubeera nga kitukira naye yo gavumenti egamba nti sente tezirina yaweebwako aba ministry eyo yaweebwako obukadde obuwumbi 35 ze ziriwo era nga zino zigenda sobola kufacilitatinga abayizi 10 mu 5 sofa era ne bano bwebagenda kufacilitatinga bagamba nti beba abaali baamaliriza dda obusawo nga tebannaba kugezesebwa kati mu mbeera bwetyo nti baayagala basooke bali abaasooka okumaliriza hali ne banne eno batunuulira oluvannyuma naye bo bagamba nga musobola okufuna sente ze muteeka mu zino entuula naffe twagala atisikomise supplementary budget esobola okubeera nga etufunirayo akasente tugende tugezesebwe byebyo zisigamulisha.